Nikange nakuza omwezi mwenda omwezi ogwa musenene diri abiri. Basis. Chokka bano batekeddwa okugoberera ebiragiro ebyateekebwa akakiiko k'ebyokulonda obutakuba nkungaana zisukka abantu nsanvu. This is the law that will apply. Kakana ab'ekibiina ekitaba enzikiriza zonna mu ggwanga ki Inter-Religious Council of Uganda nga kiri wamu n'akakiiko k'ebyokulonda Elders Forum sako ne Inter-Party Organization bamaliriza enteekateeka ezigenda okuyitwamu abeesimbyewo okuvuganya kuba pulezidenti okubaganya ebirowoozo nga bali wamu. Candidates bano bamala okusuubiza abantu kitegeeza nga bakikoze mu lujjudde wabeerawo kye tuyita accountability. Omuntu oluvannyuma nga amaze okwogera mu lujjudde nga buli omu awulira ne wabaawo okubuuzaganya ebibuuzo nti wasuubiza kino n'osuubiza na kino ate ffenna nga tubawulira omulundi gumu. Enteekateeka eno egenda kubeerawo mu December w'omwaka guno ng'ennaku z'omwezi 4 ne 5 naye nga kugenda kubeera kwa nnaku 2 era mu ngeri y'emu ne January nga 2 ne 3 okusobozesa buli yeesimbyewo okwogera eri bannayuganda. So ng'ennaku z'omwezi 4 ne 5 bonna 11 bakola abamu bakola nga 4 abalala bakola nga 5 olwo ne tumala ne wayitawo ebbanga ne tukoma mu January nga 2 ne 3 nebeera raundi ey'okubiri. So raundi ezo 2 nga zirimu sessioni ezo 4 ze tusazeewo ku mulundi guno obutafaanana mulundi ogwasembayo. Mu beesimbyewo okuvuganya bali 11 era nga kino kitegeeza nti bonna balina okuweebwa ebbanga eriwerako okunnyonnyola kye bagenda okukolera bannayuganda. Abuuzibwa ebibuuzo byanaabazeemu byanaabalina okuddamu naye tewali n'omu gwe tujja kubuulirako ku bibuuzo ebyo. Ebibuuzo ebyo bonna bajja kubisanga wali. Ebibuuzo ebyo tujja kuba tusomye manifesto zaabwe, tujja kuba tuyise mu bino ffe bannayuganda bye twetaaga kati ebibuuzo ebyo mwe bigenda okuva. Is to have peaceful elections. You people each have a vote. So you can place it, it can be counted, and decisions made for this country representing the voice of the people. Okusinziira ku bakulu abakulembeddemu enteekateeka eno kino kikoleddwa lwa kutumbula demokulasiya mu Uganda ssaako n'okuba tooki mu busobozi bwabo abeesimbyewo. Ku mbeera eyo eyakanaayo kyani embeera eyo eyo tension twagagikendeezaako buli wabeerawo debate abantu ne baba nga basobola okukwatagana n'okwogereziganya okwawamu. Tulowooza nti mu debate zino tujja kubeera nga tusaawo enkola eraga nti yogerako ne munaawo yogere abantu beesalirewo. Kyokka omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Bob Kenya yeeganye ebibadde biyitiŋŋana nti baagaana ekibiina ky'amawanga amagatte ki European Union okulondoola ebyokulonda. So si kituufu nti tetwayita mikwano gyaffe abo okujja okulaba oba n'okulondoola ebyokulonda. Mpozi tetulina okulaba nti ne wabaawo okuyitibwayo kutyo ekibiina ekyo oba ekitongole ekyo oba ekitebe ekyo kiba kirina okukola omulimu omulala ogw'okuwandiika okusaba. Ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta ebibiina by'obufuzi ki iPod Frank Alusa annyonnyodde lwaki basazeewo okwawula bano mu bibinja ebibiri. Mu nteebereza yaffe tulowooza nti essaawa 3 ze zandibadde ennungi okubeera ne debate. Noolwekyo bwe tukwata nti abakandidate engeri gye bali 11 abaagala entebe ey'obwa pulezidenti tubateeke mu bibinja bibiri. Ekyebibiina bino okuteekateeka okubaganya ebirowoozo ku bavuganya ku bwa pulezidenti kijjidde mu kiseera ng'abamu ku bavuganya ku bwa pulezidenti bakamala okwewandiisa kyokka ng'abali ku ludda oluvuganya baakwatiddwa mu mbeera embi era nga kino kyakoleddwa nga bagenda n'okuva okwewandiisa wali ekyambogo. Kristemane Musamakula, DBS Fayina, agesigika mu ddiro lyo. Mujja mutwala.